Omukazi muka kitaawo mu birooto y'ani? Ekintu nno kino tuzze tukyogerako. Ebintu ebisinga obungi abantu ba abuuza ekibuuzo naye nga kizze kisomesebwa. Bingi nnyo bye tuzze tuddaddamu eh, okudaabulinga ebyensomesa naye ffe tetujja kukuuwa. Ffe tujja kugenda tudaabulinganga ebintu kubanga oluusi mukyeyongera okunoonya okumanya ate naffe tetulina kukuuwa, tetulina kubeeganya. Okuloota omukazi muka kitaawo twabagamba nti step mother oba omukazi muka kitaawo aba maama Nabinene. Era maama Nabinene ly'ekkubo mw'ayitira okukubira abantu mu nsi eno abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Twabagamba buli kintu ky'olaba mu nsi wano kirina stands for, waliwo ekintu ekikiri emabega. Bw'osanga abaana abasiba betting, abasiba balance, abayaaye abasiba amadread oba abayimbi oba basereebu, bantu ab'enjawulo, ebbendobendo eryo lyonna lya jjajjaffe bamweyana. Eh? Bw'osanga abaana bawusigaalo abakola mu mayumba mu biyumba mu biki era nakkubiro lya mama Nabuzaana kitegedde abantu abo babeera baabulwa emirimu oli asobola n'okukula n'akaddiira mu bwawusigaalo Waakiri agenda ng'ayoza engoye ku mirirwano oba mu kibuga oba okusiimuula mu mayumba era lunaku ku biro bya maama Nabuzaana era oli asobola okukaddiwa nga tafunye mirimu mirala mu nsi ng'akola ekyo. N'ekituntundu ky'abaana basiba baalansi abasiba amaduredi biki biki abanywa engooli abanywa obuveera biki emyenge egy'enjawulo bbiya ow'enjawulo biki abaana ne balema okwekolera ebyabwe n'ebyokwezimba. Tuluba oba muterera gwa jjajjaffe Bamweyana. Okitegedde? Bitundutundu eby'enjawulo. Abagagga b'osanga ab'embuto, eh, ab'embuto kitundutundu kya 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 misambu egibalaga abasajja abagagga gamba nga Kabaka Ndawula, Kabaka Bulamu. Basajja abo Kabaka Bulamu akweyolekera nnyo mu basajja abalina embuto. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo mulina okwegendereza okumanya buli kintu kyonna stands for what buli kintu kyonna bw'ogenda okukitegeera omukazi muka kitaawo maama Nabinene maama Nabinene yaani maama Nabinene aba muka Kabaka Bulamu maama Nabinene ye Nabitaka ye Nabunnya Kabaka Bulamu ye Sebunnya ye Sebitaka ebbendobendo eryo teryeguya likutta olaba kyova olaba nga mu kika bwe mubeeramu ababanjibwa oba nga ekika kibanjibwa lubaale abakubira ddala ne sekukuba yenna abaana abazaaliddwa ne mukulira mu bibonyoobonyo eby'enjawulo addira maama wammwe n'abunumbya mu maka n'aleetamu omukazi atalina muzannyo ataseka maama Nabinene n'alyoka amwambala n'atulugunya mmwe n'adda ne mukati Kyokka okubatulugunya tekitegeeza nti ye yamala, aba abatulugunya naye nga naye ku mabanja kw'atudde kuba naye bulijjo akoma obatulugunya naye kibi kibi naye ayambazibwa kibi. Emisambwa gimuleeta gireeta omuntu gwe gibanja n'afumbirwa muka kitammwe. Temulowooza nti muka kitammwe okubabonyaabonya nti ye agenda agenda kufuna birungi byereere agenda kufuna mikisa. Ye tagenda kukubwa. Okubonyaabonya omwana atalina musango kibi. Okubonyaabonya omwana atalina musango n'omutulugunya naawe owunzika otulugunya otulugunyizibwa ng'ensi ekutulugunya. N'olwekyo bw'osanganga omuntu akuli waggulu ng'akubonyaabonya akutulugunya akola ki? Tunula butunuzi muteekeko maaso asirise teyejjusa abeera musiru olindirire naye amagenda ge. Naye awunzika abonaabona awunzika akaaba. Gye wakoma okutulugunya abaana ba muno n'obakaabya n'obalabya ennaku, n'obamma emmere n'obanywako ssukaali, b'otuma ku luzzi, b'olabya ennaku, b'okaabya akayirigombe b'okola ki? Eh, si ggwe nnyini nsi? Kitegedde kuba abantu ffenna tufaanana twenkanankana mu maaso ga Mukama Katonda ate buli mwana yenna gw'osanga mu maka ne bw'oba si ggwe omuzaala kikakatako okumulera kubanga oli mukazi oli maama oli muzadde. Tofumbirwanga mu maka g'omusajja ng'omanyi nti tojja kwaniriza tojja kusembeza oluggya lwo lulina okukala abantu oluggya lwo temuli kkubo buli akyamamu byabeeramu obeera muzadde ng'oteekeddwa okumulera n'olwekyo abantu bonna be mulaba batulugunya abaana be batazaala mu maka g'abasajja gaba mabanja gabeera mu famire y'omwami nga mu famire yammwe lubaale ababanja kabaka ababanja mwagaana okumutegeera ne baddira maama wammwe yandibadde abakuze yandibadde abayooyoota abakuliza mirembe emisambwa ne gimunobya kubanga first kitammwe aba n'ebbanja ng'abanjibwa ate nga ne maama wammwe yafumbirwamu abanjibwa kati ate nga buli babeera bonna bagenda kufuna essanyu ate lubaale kyatayagala kati lubaale kyava abaawukanya buli omu akwate ensi nga Bw'alabye agende ensi emulye, agende ensi emukube emubonyeebonye. Ababadde mukwano nga bateesa, omusajja ajja n'ensawo y'amanda n'ettooke, oluusi bakkaanya ekiteteeyi n'akigula biki, omwami amuyita, omukyala amuyita mwami, omwami ayita mukyala we mami. Bw'atyo lubaale n'abaawukanya, abaana ne musigala mu maka ga kitammwe, abaana babiri oba basatu, oluusi obwana buto nnyo. Maama wammwe n'agenda, oluusi maama wammwe afunye omulimu ku kyeyo n'agenda n'abeera eyo, taata wammwe kivaamu ng'awasa. Kakati ekyayawula bakadde bammwe yali lubaale. Kati kikyazzaako, kikyazzaako, kyazzaako lubaale asooka n'atunulatunula eyo mu bibuga kitammwe gy'ayitira. N'ajja asangayo omukazi ajjudde amabanja nga tategeera na bulungi, kati nga taata wammwe atandika kumusaba. Okitegedde? Atandika kumusaba nga bakkaanya, onompasa nja kukuwasa. Ndayira nkakasa kubanga oli yannimba. Olwo ekikazi kirina ne gye kyanoba ewalala era amaka gaagaana nga mutima mubi, lubaale akibanja kituddeko Nabinene. Okitegedde? Kubanga omusambwa gwa Nabinene tegulera, guzaala naye tegukuza baana. Nabinene azaala era Nabinene mukazi muzadde naye tasula na baana, tayonsa baana, teyeerinaanya baana. Nabinene w'abeera tewapamwa bbi. Era amaka ga Nabinene amatuufu abaali batabaddeko, bw'ogenda n'obwana nga bwefukira, omusambo gwo tegukkaanya na musulo, tegukkaanya na baana. Era abaana ba Nabinene Nabuzaana y'abalera. Nabuzaana, abaana be tuyita abaana ba Nabuzaana tebaba ba Nabuzaana, baana babeera ba bakabaka, ba Bannabinene, ba bamaama balala. Nabinene azaala akasukira Nabuzaana, Nabinene tayonsa. Okitegedde? Nabinene talina laavu y'abaana, talina. Era era abakazi bakakitammwe nga famire erimu ebbanja w'omanyira nti Nabinene atubanja atukuba, era ojja kusanga famire eyo oluusi abaana b'obulenzi baloota bakola abakazi, abaana b'obuwala baloota abasajja babakola biki, mubeeramu amaanyi g'obwakabaka ng'emisambwa gyabawasa okuva mu lubuto lwa bannyammwe naye nga bakitammwe tebaabimanya. Kati famire eyo ebeeramu obwakabaka. Era famire eyo tezitera nnyo kuwangaaza bakyala, abakyala muwasa banoba, okitegedde, muwasa bagenda, kyokka ate abaana babalekera babalekerawo. Kati ate olugira nga muwasa abakazi abalala, naye ate abakazi abalala muleeta ba mitima mibi. Kati abantu abasinga obungi tebamanyi bukodyo buli mu butalabika. Abantu abasinga balowooza bajja kusika omuguwa n'ensi bagiwangule, okitegedde. Kati kitammwe ng'asanga ekiwala ng'akisaba, ono Pastor James, nze James nze nno gw'olaba wano nze sikyagala musajja, nze mmanya bumanya. Bwe mukola kimu kya kutukebera nga muddukira, nja kukuwasa kubanga amaka ngayina, okitegedde, amaka ngayina ne w'okukuteeka nninawo, tolina baana. Kisooka kubuuza ebyo ebiwala modulo, ate abasajja baasiriwala. Omukazi yenna bw'oba ng'omusaba n'akusosa ekibuuzo ky'abaana n'olaba nga yeesise, togenda naye mu maaso. Era abasajja b'ennaku zino bo bafa kimu kwebaka ku mukazi, biki biki, tebanoonyereza. N'amala galeeta kikazi ekisooka kibonyaabonya abaana ne kibakuba emiggo ne kibookya ne kamyu, kikibayiira n'obuugi. Okitegedde? Kitammwe ali ku mukazi asaba. Ate ebikazi bwe bityo bitera kubeera n'amannya ag'engeri nze Nabatanzi. Erinnya lya Nabatanzi omanyi kye litegeeza? Omuntu gwe bayita Nabatanzi aba atudde ku mabanja. Erinnya Nabatanzi balikutuuma weesibanga bbiri, ggwe obeera olina okutanzibwa mu lubaale wammwe. Nabatanzi ggwe olitanga, ggwe olimala emitango, ggwe olikola ki? Erinnya litegeeza erinnya lya Nabatanzi byali biseera bya ba Lugave edda. Okitegedde? Mmwe erinnya eryo lyakkira wakati w'okutanzibwa. Ebyo bwe ndiba nzize ndibibannyonnyola. Okitegedde? Balitanzibwa. Omuntu atuddeko erya Nabatanzi, omuntu gwe bayita Nakatudde, omuntu gwe bayita Nakkazi, omuntu gwe bayita Kalema, omuntu gwe bayita Mutumba. Okitegedde? Omuntu gwe bayita Namisango, omuntu gwe bayita Namigadde oba Migadde. Okitegedde? Omuntu gwe bayita Nankinga, Ssenkinga, bitefaanaganako bwe bityo, Nankinga. Okitegedde? Enkinga ze zituddeko obuyinza bwa lubaale yenna n'amaanyi amalala mayitirivu. Okitegedde? Abantu be bayita ba Kigudde, Kigudde Ndawula, n'amannya amalala mayitirivu. Kakati kati kitamu agenda asabye ekikazi kye kinnabatanzi. Era kye kisoosa kimu. Kyokka banne mbulira oba onompasa. Ye banne kankubuuze, olina abaana bameka? Katonda amugamba ninawo 3. Maama waabwe yalaga wa? Maama waabwe twalimagana n'agenda. Nze nno musajja wattu nze nga saagala musajja w'abaana. Kati ate n'ogenda mu maaso n'okukwana obusiru bw'abasajja. Nze nga nze nno omusajja wattu nze saagala musajja alina baana. Nze sigenda kubeera mu baana, abaana tebali kutegeera. Abaana ne bw'oliba okalwera akalungi, ebirungi ebyenkana ki abaana tebali kutegeera, abaana bajja kubeera nga bamanyi nnyaabwe, nze saagala baana. Nze kye mbadde ndaba wandi neesonyiye. Kati olw'okuba ono alaba akabina, alaba eriiso, alaba mugabo, alaba biki n'agamba mukwano nkubuulire, abaana nja baggyawo. Nze musajja wattu saagala kugobesa baana bo nze ndeka. Abaana nkugambye abaana nja baggyawo. Nze saagala kugobesa baana bo, beera n'abaana bo, lwaki tondeka nzekka? Naye mukwano nkwegayiridde, ogusajja nga gufukamira, mulimu agasajja agasiru nga kifukamira wansi nga kiyiika n'endusu, kifa kimu kugenda wali kusooka kuteebamu, kuteeba ggoolo, ate bwe kinaagenda okuteebamu ggoolo nga lubuto, naye ng'omukazi ayogedde ebimukwatako, abasajja baasiruwala. Okitegedde? Naawe beera n'abaana bo ndeka. Nkubuulire mukwano, abaana ŋŋenda kufuna we mbateeka, ŋŋenda kubatwala ewa maama ku kyalo. Wabula nze nkubuulidde nze sigenda ku nze sigenda kuwola baana be sizaala. Nze saagala baana. Nze nkubuulidde. Kati munnange nga bateesa ng'amutwala mu maka, abaana ng'abatwala ewa jjajjaabwe. Olw'okuba abaana ono ye kitaabwe tebasobola kukulira eri kyenda, jjajja atuuka abaana balwala, agamba kitaabwe abaana batwale bakubeere kumpi ndaba wawasa. Naye omukazi ono alina ebigambo bye yayogera mu ntandikwa omusajja teyabitwala ng'ensonga, yalowooza nti jjajja we mu kyalo alirera abaana bano ppaka bukulu, kati ajja abaleeta. Naye ng'ekyatwala oli maka kikyalimu, kyaleeta muggya wa maama wammwe. Maama Nabinene taleera, tazaala, tayonsa, abaana bonna bazaala bakasukira maama Nabuzaana, mukyerabidde. Omukazi ajja atandika amaka gajjamu omuliro. Omusajja bw'adda yeegonza nnyo. Obadde okimanyi nti abaana abo bampisaamu amaaso, ate abeera yeekaabya bwe babeera mu kitanda. Omusajja amwebaseeko guli muli. Kati omusajja taliwuliriza baana. Jjukira omukazi alinda guli muli, babeera mu buliri nga guli muli, jjukira akaseera ako guli muli. Omusajja amugambye mukwano, ki bannange we nakomyewo omwana yaŋŋambye omutulugunya. Jjukira guli muli. Okitegedde ekikazi kitandika kireeta n'amaziga. Wabula banne Geoffrey nze abaana bo bajja kunnemesa amaka gano. Okimanyi bulungi omwana, omwana namutumye ku luzzi yasiibyeyo busiibi. Oyo omwana gw'olaba wa ffujjo akuba ne bannaabwe ku mirirwano, omwana tampulira, omwana yaŋŋambye n'okuŋŋamba nti si nze mmuzaala. Naye nga tannabyogerako, naye ng'ayogerera mu kiseera nga guli muli. Okitegedde? Omwana yaŋŋambye n'okuŋŋamba si nze mmuzaala era omwana yangambye agenda kuvaawo wano adduke naye ng'omwana tannabyogerako. Taata olugujjamu nga bwakakya bw'atyo olugujjamu aba tannaba na kunaaba nga yaleese dda omuggo. Geoffrey yitawo wano. Okitegedde? Ogenda okusanga nga miggo, embooko, galamira. Lwaki wakoze bw'oti? Lwaki oddamu nnyoko? Taata sinnabyogerako. Taata ndeka. Taata sinnabyogerako. Taata bampaayiriza ate omuntu omukulu okugamba nti ampaayiriza, jjukira maama we abeerawo wali. Ampaayiriza nga kikazi kisooka kigamba taata wammwe olaba nagambye omwana tantya. Okitegedde? Ekivaamu musajja wattu oba muwala wattu ng'osirika nga bakuba. Kati taata ng'addayo ku mirimu. Jjukira omulabe oli naye ewaka. Amazzi gaweddewo gw'olina okugenda okugaleeta. Sukaali mu kikopo bateekamu ejjiiko emu oluusi omumu mwe mutaba sukaali. Bwe baleeta akanyama ewaka gw'oli ekifo ekiriko ebinywa. Okitegedde? Omusajja tagenda kuwuliriza olw'ensonga nti ayina w'agendera mu kaseera k'omukwano n'omukazi ono, kati tagenda kuwuliriza ggwe omwana. Kakati nno byebyo. Okitegedde? Kakati maama Nabinene y'oyo mu bufunze mubasomesezzaako. Kakati okuloota omukazi muka kitaawo ng'akwambaza ekitengi, omukyala ono abuuzizza wammamba, okuloota omukazi muka kitaawo ng'akwambaza ekitengi ng'ate Akusaba ssente mu kitengi ekyo kyakwambazza, era namala nakugamba nkikuguzizza buguza, nkikuguzizza 50,000. Kyeki twabasomesa ku 50,000 gitegeeza kuttaanya nsonga. Bw'oloota oli ng'akuwa omutwalo, babeera n'ekifo gye bakuyita nga ekifo ekyo kirimu ensonga za lubaale, oba nga lubiri oba nga lusozi. Bw'oloota omutwalo, bw'oloota 20,000, bw'oloota 30,000, kitegedde oba ogenda kusulayo ennaku eziwerako, oba wiikisi eziwerako, oba emyezi egiwerako. Tugambe nti 20,000, bw'oloota omutwalo, babeera bakuyita okumuvinga from one place to another. N'olwekyo ono aloose omukazi muka kitaawe ng'amwambaza ekitengi, naye ekitengi ekyo kyamwambazza omukazi amugambye sikikuwa buwi, nkikuguza buguza 50,000. N'olwekyo omukazi gwe maama Nabinene akubanja engoye ze zino wammanga. Oli mukazi Munyolo, oli mukazi Munyarwanda, kyekitengi ky'oloota. Singa obadde lubaalewo Muganda, wandiroose gomesi. Bw'oloota ekitengi, oli mukyala Munyarwanda, lubaalewo Munyarwanda. Bwobanga kitaawo yagga nti tuli Baganda, kati nze nkulagudde ne bw'oligenda ku nnyanja y'omunnyo, bye nkugamba sibiddamu. Sogera biri nswaza, sogera biri mpemula, ate seeweebuulangako. Kye nkugamba kyekyo. Gwe nyiikirira kusamira, ojja kusanga eggwanga lyo mu maaso nga lubaalewo alikugamba, ojjanga nonneebaza. N'olwekyo ekitengi maama kyakulaze, oyo maama Nabinene yayatula mukazi muka kitaawo akubanja olugoye lwe, naye ng'olugoye olwo lulibeera lwa musanana, naye ng'omusanana ogwo gulibeera muddugavu nga guliko ebbala eryeru. N'olwekyo maama Nabinene akubanja okwambaza olugoye lwa bannaalongo, kyokka ate naawe lumale lukuweebwe. Naye bwe bakuwanga olugoye olwo si lwa bwereere, olugoye olwo lwakwebakirira. 50,000 gyakuguzizaamu olugoye olwo. Olugoye olwo, ebyolugoye olwo ebikwatagana ku lugoye olwo biwanvu. Lwaliwo atudde ku bulongoli, maama Nnaalongo, oli muka kabaka. Lwe lugoye lwe bakuwadde, lwe bakwambazza, naye akugambye sirukuweera bbule, sirukuweera bwereere. Olugoye olwo lwa 50,000, kyokka gwe obadde tolumusabye, naye gwe oloose omukazi muka kitaawo alukwambaza. Okwo kukwambaza buyinza. Maama Nabinene akwambaza obuyinza. Omanya ddi nti bakwambaza obuyinza? Gwe omu gwe oloose nga bassenga bab'enjawulo bakukwasa ekibbo. Obwo obuyinza bwa muzimu ogwasamiriranga lubaale wammwe. Mukazi gwe oba muwala gwe, oba oli kakazi oba oli kiwala, simanyi bulungi. Bannakkazi batera okuba n'amabina amanene, naye oba ono ayinza okumusanga nga nakkazi, naye ng'alina olubina lutono nga lubaawo ng'akunya mugongo. Kale kyonna kyekiri, oba olina lubinabina, oba olina gubina oba kibina, kati kyonna kyekiri, kyonna kyewenkana, wabula obuyinza bwakuweebwa. Bakwasa ekibbo basenga bab'enjawulo. Ogwo omuzimu ogwasamiriranga lubaale. Era enkya ogenda kubeera mu bibugo ebikutte obukuku nga gwe obyambala. Enkya oli wa bibugo. Ofiisi yo kinu, emirimu gyonna gy'olimu gikulimba. Abalenzi bonna boyogerezaako ekyejo bonna bakulimba. Ofiisi yo kinu, sente zo ziri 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 mu mbuga z'abajjajjaabo. Bw'oliteekateeka enteekoteeko z'abajjajjaabo mu nteekoteeko zaazo eziteekeddwa okuteekebwateekebwamu ebiteeko. N'olwekyo bajjajjaabo bakulonda oliko ebbala nga lyakusamira, lyakutuula mu nsonga z'abajjajjaabo, lyakwambala bibuga ebikutte obukuku nga naffe bwe tubyambala eno. Naffe ababyambala tuli bantu, tuli baana b'abantu, naffe twazaalibwa bitonde bikazi. Naawe tewennyikanga, ogenda kubeera mu bibugo. Nkusaasidde, bw'oliba ebibugo bigaanye, bw'oliba tokutte ekkubo lya bibugo, nkusaasidde, nkusekeredde, ojja kukolereranga malwaliro. Nkusaasidde, ojja kufuuka ekisekererwa. Sikoba obuyinza bwe bakuwadde basenga bwe bakwasa ekibba ab'enjawulo. Omukazi muka kitaawo, maama Nabinene oyo muka kabaka bulamu suwaddiiru, kabaka akubanja. Omukazi muka kitaawo akwambaza ekitengi, namala nakugamba ate si kyabwereere, nkikuguza buguza 50,000. N'olwekyo obuyinza bwe bakwambaza si bwa bwereere. Buyinza bwe bakwambaza, olina okugenda mu mbiri, olina okutabaala kyebayita okuttaanya ensonga z'abajjajjabo. Olina okubikka kabaka, olina okubikka mayanja, olina okubikka kizo, olina okumanya jjajjaffe Kiwanuka, olina okubikka baana abalongo, olina okuwa jjajja baffe bamwe n'ebibyo, olina okugenda ewa Kitinda, olina okutuukiriza ensonga, olina okwebakirira lubaalo ebbanga eritali ggere. Mwana gwe, olina okuttaanya, olina okutabaala jjajjawo. Omuzimu gwatabaala nga jjajjawo yakolanga mu mbiri, yabeeranga mu mbiri, era yalinga maama Nnaalongo nga tuddeko obulongo bw'olubereberye obw'obutonzi. Mwana gwe, oli ku lubaale lyali ttonde, oli ku lubaale ow'olubereberye, oli ku lubaale esooka. Tereka audio eno giwulirizenga emirundi n'emirundi gyonna osobole okugijjamu okumanya n'okutegeera, otegeere ebintu byenkugamba, kubanga sogera bintu byenjejjusa, sogera bintu biri nswaza. Bw'olyagala oli neebaza, oliba toyagadde era sikusabye. N'olwekyo buno bwannakyewa, tukolerera nsi, tukolerera ggwanga, abantu bazibuke amaaso, abantu basobole okwejja mu bunnya, abantu bawone ennaku, abantu baterere, abantu bafune emirembe mu nsi, kuba abantu babutaabutana, abantu kyekibalokosezza ennyo, abantu basobeddwa waka ne mu kibira. Abantu bagamba ebyalubale tebiriyo olw'ensonga tebabuulirwa kituufu. N'olwekyo nkubuulidde, okitegedde. N'olwekyo ebintu biri kulema wekka, guli kusinga, kuba nze nkubuulidde. Nze awo mmaze okukolera, mmaze okusasulwa, nkimanyi jjajjawo ajja kunsasula, kubanga nkubuulidde ekituufu. Bw'owakanya ebyange, genda kuwangatto. N'olwekyo mukazi gwe ow'emmamba, taanya ensonga z'abajjajjaabo. Oyo olubaale wa butonzi. Oyo lubaale ne bw'olimukolera emikolo egyenkana biki, ne bw'olimuteerawo ebintu ebyenkana eggulu, tajja kutereera. Oyo lubaale olina okusooka okumaliriza omutendera guno, omwaliriro gw'olubereberye gw'obutonzi, n'olyoka odda ku mwaliriro gw'okudda ewaka okuzimbira lubaale w'essabo oba okuteerawo jjajjaawo ebibye. N'olwekyo tusookeranga ku musawo nakugamba nti tusooke tuyite lubaale, kuŋŋaanya ekika, tusooke twaze tuyite empewo. Okwaza lubaale kwakubiri, ekituntundu ky'okusamira kyakubiri. Kino ekituntundu si kyakusamira, kino ekituntundu kyakugoberera bubaka. Katulwaliro ekikubanjibwa, olina kugoberera bubaka n'oteeka mu nkola ebyo by'oloota. Olina okutabaala, olina okukulemberwa, olina okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo, olina okuttaanya, olina okuggyayo obulongo bw'olubereberye. Lubaale watudde ku bulongo, lubaale wo wa mbiri. Okitegedde? Suubira okuba nti otegedde bulungi ebintu bye nkugambye. Va ku by'abalenzi, va ku by'emikwano, leka kubeera nga atalya mmere, weewummuzeemu. Naye tukukooye okubeera nga tova ku bya mikwano, kubanga abawala mwenna bazaala ali omu. Ebyemikwano kasita mumala okubirozaako olusi mubifuula byakulya, mwena mwena ne muggwamu ne muwuukuka mwenna ne mubeera nga batakolanga ku bintu ebyo. N'olwekyo mutuukirize ensonga z'abajjajjammwe ate nga mukyalina embavu, nga mukyali bato, nga mukyalina ebiseera. Ebyemikwano bireme beemazaamu. Mwenna mutambula amaaso mugakanudde mu kkuba, amaaso mwenna gabali mu biwanga olw'okuba mwabikolako, mubyagala okufa obufi. Temusulirawo nga temubikoze. Musooke mubyesonyiwe, musooke mubiwummuze eri, musooke mudde ku nsonga z'abajjajjammwe. Lumya obulamu obusooka obw'omu maaso bukunyumire. Bw'otalumye bulamu busooka obw'omu maaso, ojja kuwunzika bubi ng'okaaba. N'olwekyo kansubire nti otegedde bulungi, mukazi ggwe, oba oli lukazi, oba oli kakazi, oba oli luwala, oba oli kiwala, ggwe eyabuuzizza ekibuuzo ekyo. Nsuubira okuba nti otegedde bulungi oba tutegedde. Ddamu enfunda nga nnya osobola okumanya bye mbadde ŋŋamba. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.